Uganda lelimu kumawanga kuluka lwa Afrika lisinga okwangira ba investor okolera mu mirimu gyabwe okusinzira kwa lipota y'ekitongole kya African Attractiveness Survey ey'omwaka guwedde ng'ogyeko ekyokuba nti amakampuni g'aba investor bano gayisa bubi bana Uganda ku mirimu ayo n'okulyaza amaanyi agakwata kisooka nga lino kyeyolekera ku makampuni wamu ne supermarket yasize zigalawo bannannyinizo ne badduka ne sente z'abakozi okuzuula nti ba suppliers abagaba ebintu mu bitongole eby'enjawulo balyazaamanyizibwa nnyo ate oluusi basasulwa leeti olw'obutakulyazaamanya ne nosasulwa leeti ate nga basasula emisolo ngogwa VAT mu suppliers reform. Wano bannamakolero abeegattira mu kibiina kya Uganda Manufacturers Association webasabidde gavumenti okusawo etteeka webanaakangavuliranga bainvestor akwesa bannayuganda kyokka oluvannyuma ne batabasasula bano baagala bainvestor ab'ekika kino basookenga okugibwako ensimbi nga zino singa babaganya okusasula abakozi ze zikozesebwa okuliyira abatasasuddwa oba garanti from BOU oba from a given bank in case tasobola kutuukiriza ndagaano yino yo yamuwa ebintu ebyo abantu bali bakukwata ku sente ze ne basasula omuntu ono. Agasekalala Junior agamba nti kampuni nnyingi naddala supermarket zibawadde bawo ebyamaguzi byabwe ezize zigalawo ne zigenda nga tezibasasudde. Awadde ekyokulabirako ekya ukyumi ng'eno yagaddewo ku ntandikwa y'omwaka guno n'edduka n'ebbanja lya Bukedde 2007. Supermarket ya Metro Nakawa nayo yagalawo n'edduka n'amabanja wamu n'endala ezize zigalawo. Twali tugibanja miliyoni 200. Tugezaako okulaba nga tusobola okwatakinga naye bwe twasanga nga okwatakinga nga tebaliwo kye balina kisobola kuvaamu sente ezo. Sekalala agamba nti basanga obuzibu bw'amaanyi okunoonya bannannyini makampuni gano okubasasula kubanga tewali tteeka erirambulukufu ne basobola okubakwatiramu. Ekampuni nga uchumi yagenda bwemubuuza yali y'ani tebasobola kuddamu kibuuzo ekyo. Mu ngeri emu ne dikoda ya GTV nayo yakyamukiriza bannayuganda bwe yaleeta ebisowaani ku bbeeyi y'enseko wabula gye byaggwera nga naye ebbye abantu n'edduka. Nsuubira gavumenti oba yanditaddewo enkola eri oba polisi esobola okukavalinga the manufacturers or the technical people or suppliers that are not paid on time. Akulira ekibiina ekigatta bannamakolero mu ggwanga Kigozi Sebagala akasizza obuzibu buno kyokka n'ategeeza nti batuukiridde minsu y'ebyensimbi n'ebyobusuubuzi ku nsonga eyo era nga mukakafu nti essaawa yonna gavumenti yakuleeta etteeka ku bainvesita. Tulowooza nti omwaka guno ogunaakomekeza tujja kuba tufunye polisi ene eventually nebeera transformed into a law okubeera protected. Julius Kafuluma yakusakidde guli eno ku lwa Bukedde TV.